Nakyagaba Fiona emyaka 31 nga ye mukyala mukulu munyiivu olwa bba Emmanuel Lwambuga okuleeta omukazi owokubiri ayitibwa Benaleta Nambwere mu maka gaabwe. Nakyagaba agamba nti kati asula ku mukeeka ne gomesi nga n'ekikoyi bba yabimuggyeko n'abigabira omugole kw'ossa n'obuliri. Yatwala omufaliso n'atwala ekikooyi ekyaddiridde ekivudde awo akutte abaana bange yabanzijako. Collins Kafeero ow'eddembe ly'obuntu amaka n'abaana ne Brian Agaba wa poliisi n'omuntu wa bulijjo e Kayo nga bagenze ne batuuza abafumbo bano mu maka gaabwe agasangibwa ku kyalo Wantete mu ggombolola e Kitimbwa e Kayunga. Nakyagaba agamba nti emyaka 13 gy'amaze wa mbuga bato by'okwezimba era nga yasamba ettaka ne bakuba bbulooka ezazimba ennyumba be bamugase ne muggya we. Nasanga yatemesa ki ettaka ne mugamba tukole ki tufune abafulumya nangamba sirina ssente ne mugamba embizi yange yakola ki yazaala kangambe maama yatunze obubizzi tukole ki tukubise n'alina omusajja gye yaleeta n'akubako ebbulooka ntono n'afuna abalala ate saawa eno kati aŋŋamba vaawo sirina kye nakola naawe. Nakyagaba agamba nti mu bufumbo abadde bba amukozesa nga kalogoye nga kwagatta n'okumuswanyula kibooko mu nnimiro nga balima olw'obutaweza lubimbi. Anaagattako n'ekyokunkubanga mu nnimiro ye nga nkubanga ogw'okulima. Wambuga agambye nti ajjukira omulundi gumu lwe yakuba mukazi we embooko era ku olwo yali alwana n'omugole Nambwere era nga baali balwanira eggaali nga buli omu ayagala kukimirako maze. Namukubako omulundi ogwo gumu mu myaka gye tumaze naye era ng'akoze ki? Baali bali kulwana ne nzija kubataasa. Baali balwanira ggaali, yali alwana n'oli. Olutalo ne lutandikira awo, okwenyoola ne kuvaawo, simanyi ndi mulogo, simanyi ne twevumavumamu awo eby'obuggya naye tekya nze saakitwala nga nsonga ne nkola ki ne nzira ku byange. Wambuga ayogedde ekyamwasizza omukazi owokubiri n'agamba nti nazaala we ne Nakyagaba yabyekengera nga balimu okweraguza. Mukyala wange n'akwata empaanyi n'agenda n'asimba mu nsonda z'ekitanda. Bwe namubuuza kitegeeza ki, yangamba nze sibimanyi. Wabula natandika okugenda nga nkola ki, neekengera emmeeme yange n'ekola ki, neeguba ku lw'ebyali bijja okukola ki, okukolebwa nange ne kintuma ne nfuna omukyala omuki, omukyala omulala. Kafeero n'agaba balugamiza Wambuga ku ngeri entuufu ey'okulukanyamu amaka ge. Bamulagidde awole abakazi omugole amufunire wamuteeka ate nambemu amaka gamuddire. Tweza mukazi mu nyumba y'oli kitanda ky'oli oddire entamu y'emu omukazi abeere wano. Sigala kuwasa bakazi bw'oyagala, but we must make sure that these women are settled. Oba wasiza owokubiri gaali meka kubanga balwanira gaali egyo bwasa n'owokusatu gaali meka. Omulembe gw'abakazi ababiri mu nnyumba emu gwakoma ku kitange. Ng'oyagala emirembe mu maka, buli muntu abeere yekka. Abantu abakazi muka nga tuli babiri teri kukoona ku muli naye abakakati. Saulo Owokulira yakusakidde eggulire ku lwa Bukedde TV.